wonna wosinzira okubate nga ogobera omukutu guno webale kubate nga otwekumide kamulege tansi nago gasabalabize asobola okubate nga awummula omukulu gwe bayita Stanley Ntagali yazalibwa nga lumu omwezi ogwokusatu mu mwaka gwa 1955 omwaka ogwo yasobola okuba ate nga azalibwa amawulire agatambula akadde gano gamba nti ku social media zonna zonna esobodde okubate nga zitambula ku mpapula z'amawulire ziraga nti omukulu ono Stanley Ntagali yakwatiddwa mu Bwenzi yasobodde okubate nga yayenze ku muko omusajja omukulu ono gwe bayita Stanley Ntagali oyinza okiwulira ne okyekanga ekiwandiiko kyensobodde okubate nga ndabako nga kiwandiikiddwa omukulu gwe bayita Sabalabize Samuel Steven Kazimba Mugalu asobodde okubate nga awandiika ekiwandiiko bwaguuga kyensobodde okubate nga awandiikidde abakulu aba Anglican abawandiikidde babayita Global Anglican Future Conference nga bategeeza nti omukulu gwe bayita Stanley Ntagali eyawummula obwa Sabalabize akwatiddwa ne muko omusajja era awummuziddwa tagenda kubate nga asembera atali ya mukama obudde bonna paka ng'omukulu ono asobodde okuba ate nga yeetonda ku kiwandiiko asobodde okuba ate nga tulaba wano mu Uganda wetuba tugobedde bulungi nnyo abakristaayo mu Uganda kigambibwa nti bawera obukadde 13 omukulu ono Stanley Ntagali be yali akulembera ne gyavudde yasobola okuba ate nga awummula mu mwaka gwa 2002 omwezi ogwokusatu nga lumu yawummulira ku myaka 65 era omukulu gwe bayita Steven Kazimba yasobola okuba ate nga amuddira mbigere omukulu gwe kutegeezako Stanley Ntagali yasobola okuba ate nga azaalibwa nga lumu omwezi ogwokusatu mu mwaka gwa 1955 eraga gwe kutegeezako omukulu ono Ntagali yasobola okubate nga azaalibwa Saidi Zekabale yazaalibwa taata we gwe bayita Ernest Ntagali ne mama gwe bayita Mole Ntagali ku myaka 16 basobola okubate nga bava Kabale ne boolekera Saidi Zehoima omukulu ono yasobola okubate nga asoma theology Saidi Ze ye Kenya nasobola okuba ate nga yakuguka mu mwaka 1986 yasobola okubate nga agenda ku mission ne Saidi Zekalamoja nasobola okuba ate nga akuguka mu mulimu gwa Mukama omukulu ono gwe kutegeezako Stanley Ntagali akwatiddwa mu Bwenzi embeera nga basodde okubate nga etambula njagala okubate nga kujukizako omukulu ono Ntagali abadde ayina omukyala gwe bayita Beatrice Ntagali basobola okubate nga bagwa mu mukwano mu mwaka 1978 era nga mu bufumbo bwabwe nga balina abaana bana abalenzi ate ng'omuwala balinawo omu gwe kutegeezako omukulu oyo gwe bayita Stanley Ntagali yasobodde okuba ate nga agudde embyokya by'osobodde okuba ate ng'olaba akadde kano omukulu oyo akwatiddwa mu Bwenzi ne muka omusajja ekikazi kyo kibadde kinyiira nga bw'okiraba ku kitimba n'embeera ne bagamba nti w'oba oli musajja atakikolangako mukube ejjinja Pastor Bujingo yakola atya amawulire nga bw'osobodde okuba ate ng'ogawulira we gajjidde nga intaneti badde bakagizaako nga Uganda tukyali mu kusoberwa nti pulezidenti ani asobola okuba ate nga awangula obukulembeze nga Bobi Wine agamba yabuwangula ne Pulezidenti Museveni naye agamba yabuwangula kati mu mbeera eyo bayinza okuba tuleteddewo ekiboozi kitujje ku mulamwa n'embeera nga bw'osobodde okuba ate ng'etambula ffe tubataddeko abiri aba Church of Uganda abasobodde okuba ate nga baleese eggulire lino erisobodde okuba ate nga liwawaza amatu g'abagoberezi bonna abakristaayo mu Uganda.